Zirinye zaketa ku ssaawa 2 wasitotya mukwano gwange nkubuuzaako nno bubuuza gwa kubiri oba okubuuza kuno waliwo lunaku lwa juuzi oba yakatona nkuba oluyi nagenda ne mubuuza omulundi ogwokusatu nga neerabidde nti namubuuzizza ne munne waliwo bekyakwata abantu abamu twakuzibwa ge mazima nga bakugamba buuza omuntu wabula tebakugamba nti bweweerabira tomuddamu tebakiŋŋamba ekyokubiri ennono waliwo ennono nga mubutuufu ekintu kubuuza muntu mulimu ate abantu abayita ku muntu lumulanga ayita mukungujjo kyokubuuza takitwala ng'ensonga enkulu so n'ekyo kyekimu ku bikulembera ekyenyi ky'omuntu okubeera n'empisa ennungi kikulu nnyo nnyonnyini ddala mukwano gwange n'olwekyo bwenkubuuzangako tontokoowa wabula nja kuva buvi ku TV ngende ogambe nti mpumudde okubuuza kwe nenyongera babuuzaako nti mwase mutya ndi muzukulu wa Kasujja Ibrahim Ali nzalo y'Ekawempa Wambogo atengera ndi munyenye side eyo Kawempe tumwagala ku ntiko insha Allah nga Allah yasazeewo era nga yatugemulidde olwaleero nno njagala kulaba nkola emirimu gy'ababaka baffe twagala bakuba mu ttooki tulabe emirimu emituufu gye bakola leero ngenza okulaba nga mulimu bannaffe abamu nga ebitundu biganye n'okwogera kuganye kwega byonna nga kwekwasa bwekwasa sente ze batuwa tezimala n'ebirala buli omu alina omukisa gwe n'omulanga akola abalina ekisa ne bagaba n'abalala mu studios nina Honorable Sempala Kigozi sajja lyabeene Makinde Ssaabagabo atwala zi masajja zindejje zibusaabala bunnamwaya yoyo muleeso olwaleero ye wasinga ebizibu fulejje gitta abantu walyaki abantu bafa bubi naye nga sinakutandika nsanze okulaba kwaniriza oli bulungi olabika oli wangeye muzukulu wa Kasujja yenze oliko jange mutabani nsanze okulaba sanyukidde ddala ate n'ekirala waliwo oliko ogambye nti obuuziza omulundi gumu ebiri kati siraba lwaki weetonda ewaffe ebuddu bw'otuuka nga nkulamusa bwe neetola n'enkomo nga nti nsanyusa okukulaba ne bwe nkubuuza emirundi 6 si kikyamu very normal abanyiiga bizibu byabwe omanyi abantu balina ebizibu byabwe naye nga ate bibaamu nga kyekyo ye kibwe yakula bw'ati amannya ago gatogedde Sempala Kigozi Manuel sajja lyabeene musajja afumbe musiga ly'amagunda erwanga jjajjange omumanyi olisimbi yantuuse wasa musajja Kabaka naye ensonga gy'ogambye ey'ekitundu kyaffe okusookera ddala nja tusooke munnayuganda akutegeere oli mbaka wa paalamenti wakuguka muki kubuka kakati nze bwe nva kitoovu ku St Henry's College nengenda ku Uganda College of Commerce kati gye bayita MUBS nensoma accounts namala okusoma accounts nenjagala okusooka okwekozesa abasajja bamiini awo ne baagala okunzita nga sente zireka nalina nyingi bebuuza gye wazijja that was 1976 akati nenga wekambite mu 78 nengenda nentandika okukola mu Cooperative Bank nenkuguka mu banking nakola ebigezo bya Institute of Bankers e London nensinga mu East Africa naye banki eyo nagivaamu lwa politics byabufuzi mu 1980 twanoonya akalulu ka Ssemugerere naye n'emmotoka Peugeot UUE 607 nenjisiga green yonna netutandika okunoonya akalulu ka Democratic Party dipinga eri muli akati obuzibu obwajja batuwangula nenga ndi bivuddeko nenga wekanzireyo kati nensigayo mu banka nenkola kwetewagenda mu nsiko nemba nga ntraininga bannange naye nga ate nze tebankuza nagenda okola mu Libya bakuza UCB bakuza nimpandika ebbaluwa manager nampita nangamba what part are you nemanya nti kati bifuuse bya politics nenga ndi kanve mu banka ebiseera ebyo byali bya mulembe gwa UPC nengenda nenkola nensoma economics Makerere nenvaayo banka nagikolamu emyaka 10 actually
kati nenvaayo nentandika ne faamu y'enkoko. Oli mulunzi? Nakita. Wakita? Kubanga enkoko zanfaako ebiseera ebyokufiirwa omutwalo gumu 13 nga kyali kinene nnyo. Kubanga faamu yange y'emu ku zaali singa obunene. Ekyo nenkita naye nga obadde obuuza nakwalifayinga muki? Kati awo nengenda ddamu economics era nenfuuka omusomesa omutendeke. Era degree yange esembi ya masters nagifuna mu Walsh University mu USA. Naye nga in between nakola courses za finance nyingi nemba nga nasomesako ku Management Institute nesomesa nembeerako ku consultant mu World Bank as a financial analyst. Ne tutambula bwe tutyo naye nga kati ndi musomesa omutendekere ddala obulungi era ng'essomero lyenkulira liyitibwa Aidan College. Aidan College endeje simanyi oba oyinayo ekirala kyeweetaaga. Kati awo omanyi bannayuganda ebiseera ebisinga obungi tebamanya sente zammwe gye ziva. Ekyokuba njagala nnyo obeere omwerufu abantu bakutegeere nti omusajja akoze okuva mu G7 olwaleero sente za paalamenti azitwala atya endya yaazo mulimu abantu nga bamaze kutunda byabwe okujja mu lukiiko lw'eggwanga empeereza ye simanyi oba eba efaanagana n'ey'omuntu azaatoba kubanga ti bw'ogyeko okubeera ne faamu n'essomero nina nima n'emiti oli mulimi wa miti Kyakalitunsi yikangana mu 5. Masaka kitundu kyawo Lukaya. Lukaya. Ekyalo bakiyita Kisawo oba Nsaalu. Ekibiira ekyo kigatta ebyalo ebyo bibiri mu Kalungu East. Amina. Ensonga mukulu ono akiikirira Makindye Ssaabagabo. Bwe tutunulamuko Makindye Ssaabagabo nze mu ndabe yange yali tetuuse kusuumusibwa Fuka constituency yali tennatuuka ku bizibu ebigwamu. Kati soke tukanye bukanya eyo ndabayo abana atenda yaffe egamba nti kankuwa ekyokulabirako kyentera okuwa abantu. Singa ozaala omwana n'atuuka ogenda mu primary n'agenda mu P1 n'omugulira akagatto size oba 3 oba 4 size 2 awo kati bw'atuuka mu P7 aba akyayambala size yemu aba yagivaako dde. Kakati ekibuga kya Makindye Ssaabagabo municipality kyali kyatuuka ddala nnyo naye nga bw'olaba ebiriwo kati olwaleero mu gavumenti policy eziyinza okuba nga weziri zeeteeka okugoberera ne systems naye nga either tezigoberera oba temanyi kuzikozesa oba teziri nayo naye nze mmanyi gyeziri kubanga ebintu byonna weebiri nti ekibuga kituuka kitya okuba ekibuga tuva tutya mu sub county ne tudda mu town board ne tudda mu council tugenda mu municipality ebyo byonna bitokwaa weebiri naye ewaffe mu Makindye kati niwetwogerera katikati gwe soko kubamu akafaananyi Masaka, Fort Portal, Arua Masaka badi bagirese bagijjukidde lwa Ssaabasajja singa tiyamugodde yayogeddeko kati ndowooza olaba kati embeera eyo yeri mu Uganda nga ntuuka ku nsonga yo kati sooka otunulira Entebbe ne Makindye Ssaabagabo municipality. Ntebbe esinza Makindye Ssaabagabo municipality ebintu ebi State House n'ekisawo ky'ennyonyi okakasa naye si buli site eneeberamu State House n'ekisawo ky'ennyonyi so bw'omala obijjako bandibadde tubakuza Ntebbe nga ffe tunnakula kufuuka site. Mulimu bikyomo ewaffe tulina Serena tulina estate za Kabaka tulina Kigo prison tulina genda ku lusozi lwonna lw'oyagala Bunamwaya oba Kamaluku okulandulyako tulina Emiruka 8 tulina Namasuba Masajja Bunamu Obusaabala Ndejje Mutungo Seguku no we wali quality supermarket roofings nga bubitegedde ogende Bunamwaya ogende Mutundwe ne bwobeera obulizi ku lusozi bwoti olengera kalina zokka olengera abantu bazimbye ate nga bintu by'amaanyi amahoteri agali muli toyinza gamanya bungi tusuza aba minister tusuza aba members of parliament tusuza abakungu botagenda kumanya bungi so kyentegeeza nti Ntebbe okufuuka city nga Makindye Ssaabagabo tannafuuka city is another problem naye kutuuka ku nsonga yo okugamba nti twali situnatuuka for 40 years nze natandika politics mu 1992 nga ntandika nga Ssentebe LC2 era mbadde Ssentebe LC2 emyaka 26
endijje akati neŋŋenda ebiseera ebyo nga abatuffe tukiika ku 3 ne bannonda ogenda okureplacinga Ssemakula Kiwanuka ebyokuteesa empigi byamulema okuteesa situjja bigendamu akati nenkiikirira egombola yange empigi nenvaayo mu 1996 nenondebwa ku bukiise bwa kansala ku Gombolola nga nenkola ne Sheikh Mahmoud Kayira mu myaka egyo 5 ne tukola amalwaliro 5 era nga mwe muli n'eddwaliro erya Ndejje Health Center 4 eritwala ebyobulamu mu municipality yonna. Now naye bwe twamulira mu 2021 nga tukanyiza nti tuteekwa okufuuka town council. So era nga buli kimu kyonna kiwedde mwabiteesaako bulungi nnyo nga ne government ekkiriza nti actually ekitundu kituusa okukola kituusa okukula okusuumusibwa olwo nga mamaze noga ne town board tugibuuke kati neŋŋamba nti awo neŋŋamba police kangira muyimirizaamu ndowooza omulimu gwenkoze gumala naye tutuuka mu 2011 okulaba nga ebintu si birungi bikyaganye byemuteesa byetwatese twaleka ku mmeeza lwaki tibyatambula wabaddewo abantu ba mirundi ebiri kwaddako muganga munnaffe yafa nekuddako Nalukwago WNRM kiwali kitambula naye nga nokanzireyo kati webalonda mune kati meya janubiensuga nemugamba no kanzireyo nga kansala tulabe ekyokukola era bwe natuukayo ne bagamba priority eziri 3 tulina okulanga enguudo ziyitikamu zonna eziconnectinga Gombola yaffe neziyitwamu taxi ezitwala abantu abangi zonna zirina okuba nga teziseerera tezikola ki tuyinza okuba nti tunakuba kolas n'ekyokusatu ekyokubiri tulina okuba nga tujje Gombola emakindye tugiteeke gyetekwa okuba n'ekirala Ssaabasajja bisigale ate ne bino bisigale nembaga ekyokusatu tulina mu buli ngeri okufuna town council netutandika olutalo njagala nkutegeeze bwe tutandika olutalo bamaze okuwandika ku cabinet paper batuwe town council ne ekiroto nekinzijira nze nali finance and planning secretary neŋŋamba bannange nti mumanyi nti ekya town council tukiveeko tusabe municipality nebaŋŋamba nti lwaki nebaga nti wemberedde ku projects za World Bank mbadde e Rukungiri mbadde Ntungamo nkoze mu bubugabuga bungi nali ku small towns water and sanitation project tuwali nsonga lwaki tufuuka municipality bwebanga kati Ntungamo municipality bwebanga Kamuli municipality ne bangamba tukoze tya ne bagamba mpeeyo ewiiki nga 2 nenkwata emmotoka ye kusente zange nenvuga nenga nekuba ebifaananyi nenkwata computer nendownloadinga data yonna balina abantu bameka ng'ebibuga ebimu birina abantu 5 6 ffe tuli abantu mwetwala 30 tibalinayo yadde nze nakola Entungamo nga tusula Ndeja ngoli tulina wesobola okusula ng'omuntu akola mu World Bank nenkola pepa nenzirayo mu minsi ya local government nebagandika kati ayiza mutwa municipality oba nabiri ebya town council mugira mu biera byera sajja nebaganda endozi ogudde eddalo naye nga ate gwe eddalo kiriki muntwale ebutabiko bamwagala okukakkana nga tukanyiza nebaganda nti you withdraw the cabinet paper mutuleetere resolution endala netukola resolution tugitwala kakintegeeza nti twatuuka dda okwambala sayizi 4 naye nga tukyali ku sayizi 10 so toyinza kugamba nti nno twali tunatuuka twali twatuuka ddaka naye nga abatutuusa be batatulaba era ebizibu bye tulina nti physical planning ntandike okusobola nti amakubo gatambula amazzi gayita wano Kazambi ayita wano kino kiyita wano and it's going to take kijja kutwalira emyaka nze mu kulaba okwange giyinza n'okubeera 30 bwe tunaabanga situkoze ennyo kubanga kati kubamu akafaananyi nti abantu bazimbye mu makubo g'amazzi era ensonga lwaki olaba amataba agasembyeyo agasa abantu 8 5 abaafera mu nju emu betulowooza nti atisa awandibaddewo amataba naye abalala baali waggulu naye nga bazimba buzimbye mu makubo g'amazzi amazzi ne gava waggulu ne gajja gatwala enju gakkirire gye galaga so ebyo bye tulina okulaba nga tutereeza amakubo gennyini kati ne bwobanga tukola kolas ogenda okumala okukola kolas womu kati nga bwe tugenda katukola olw'Endejje tutandise olw'Ebunamwaya Busabala agenda kutandika naye
that is engudo ennene ng'ogyeko obutono ne buli ogandi kati wano amazzi ogandiyise ogenda ogadirect gali mu nju z'abantu ani azimba bazimba te ebintu bino byonna honalebo bibaako pulaani bani abayisa pulaani abantu okuzibikira amazzi gye galaga kakati oba otunuddemu emabega gye tubadde first of all tubadde kibuga nga n'amateeka ag'ebibuga tegatukwata ng'oli waddemba okukola kyayagala era ng'abantu bakola nga bwe baagala naye nga bwe tugezaako okukontrolinga ate abuyinza ate buli Wakiso very far nga ne Wakiso terina capacity esobola kukola kubanga nga balina physical development plan omu oba babiri balina urban plan omu oba babiri tasobola kukolera district amagombola 18 akati nga tikiriiwo bwe tuluka ku enforcement nga actually we didn't even have an enforcement unit nga tuwaliwo bw'ogamba nti kati oli aganye mugende mumenye oba ono mutwale mu kooti nga tikiriyo so okubanga tetwakuzibwa mangu structures za administration nezitaba nga zitulina ebintu ebyo ebikola ekyo kati of course parliament twayisiza nti Uganda yonna is a planning area which is okay neruli tetubadde mu planning area era nga abantu bazimba n'owandiika oli n'agamba bati ngituli kyakola ne batuka ne bamenya bumenya naye ng'enju kati wetwogerera mu parliament twayisiza nti physical plan zonna eziri egenda ku magombolola n'okudda waggulu zirina kubeera finance by the central government olw'ensonga nti sente ezikola physical plan nyingi nnyo tisilooza nti waliwo local government esobola ozifuna nesobola okukola ekyo okujjako nga tebajja kukola mulimu omulala ojjako okukola physical planning yokka so tugaa nti government eplanning and the plans should be not less than 30 to 50 years nti bw'okola physical plan ebeere eyo kyagamba nti kiyinza okutwala emyaka nga 3 wakati ojja kulaba ekitundu nga n'amasomero agende kati awo wajja kubeerawo oluguudo wano wajja kubeerawo emikutu so abantu kati abazimba baga nti kati wano tozimba ojja kulaba nga ebizimbe bino ebirala bitutumuka bulungi nnyo nga buno obusigadde nga era buteekwa okumenyebwa nga tuba compensatinga nga tuyisaawo enguudo naye nga ekyo kiri walako kati olwaleero tosobola kugoba muntu waali kubanga ekizibu kyali kikyo ekizibu guwa kireeta guwandibadde tolina bwotulugunya muntu oli n'omugandi kati vaawo era olaba entobazi amazzi amafula naye oli akugamba naye nze nali simanyi kati nze nkoleki n'amateeka tigaaliwo aga physical planning kubanga bijja buzi so twali twatuuka dda kati nina omulimu gwe nina mu parliament kwe kulaba nti Makinde Ssaabagabo ebeera priority ku priority in fact ebeera number 1 olaba Buddu ku municipality zonna olaba Buddu eryali eddwani teyabadde priority n'ekisinziira kati kanguwa ekyokulabirako Ian Kyeyune yali RDC nga musajja wa movement ne bamuyira enfuufu ku lw'ebusaabala mu 2008 oluguudo lwakolebwa ate baalukola kati nze nazze mu myaka 2 tuli ku program kyentegeeza nti buli omwana omukisa gwe mu bintu bino omukisa guyinza okubaawo naye ewaffe Masaka tugamba nti omukadde wano taseka nga tiwali amunyonyogera akati abali amuntu anyonyogera newe wanyonyogera nani bwanyonyogera kirabika nti kibadde olemerako akati nga bwe nkugambye kati tunulira seriously speaking bwebanga entebe yafuuse city automatically Makinde Ssaabagabo is another city oba wakiri yonna efuuke city very simple in fact Wakiso yonna efuuke city ate waliwo ebintu 40% esente ezikola mu Uganda ziva mu Wakiso nga ne Kampala omuggyeko by the way kubanga n'abakolera mu Kampala basula Wakiso era baba Wakiso okiraba akati oyinza otya obuta prioritizing Wakiso kumufuula kyateekwa kuba basule kubanga bw'omala otufuula city facilities ne zeeyongera sente zijja kweyongera automatically bwe tunamala okukola oluguudo olugenda okumala emyaka 2 nejja kuba sikyetaaga luguudo olulala kati sente z'ofunye wano ng'otandika okukola ewalala naye kati baagala banuune wano ate bakole ewalala ate nga wano wafu waliwo akantu honalebo kendaba nga twafuuka banga banagawa n'okugamba nti Uganda bagitunde tusasule amabanja buli ssaawa twewola sente zemwewolamu zemuleetamu zemwewola ne zijja palamenti neeyisa n'oluguudo lw'egintu luwadde zino bageti eriko zino zikola ki ati kankubulire ekigambo ky'okwewola olwaleero singa nfuuka president kyensooka okusazaamu kwewola
twafuuka momboze kyensooka okusazaamu kwe kwewola kubanga tekiina gye kituyambira at all. Esente neewole zirina ebizibu by'otayinza nakumanya bungi. Number one, oli bw'amala okuwola zigirako obukwakkulizo. Laba sente z'Abachina n'avuga grade mu China bajja n'ebyabwe mu ndagano ne bagamba nti tuzikuwadde ate ne ziddayo kwegamba tizitiina kye zituyamba okiraba. Olwaleero ate ng'oggyeko no ne sente ezewolewo ebweru olwo ne sente gavumenti zeyewola ate muffe abanaku yewola ojja kusoma amawulire ga leero nti gavumenti egenda nefuna ebintu ne services okuva mu makampuni agaffe agawano negano zisasula. Kyokka nga nze okugenda okusupplyinga obuwunga mu magye neewoze mu banka n'amagoba nsasula ye neekwata ezange golaba nga atazeewoze naye bwe batensasudde era ebyange etutte ebbanga ate netansasula interest nemala emyaka 2 tenasasula nemba kugamba nolebedda nti gavumenti yennyini yekwata omwana waayo nemumma emmere ate nemmere gyalina nayo negimuggyako. Ani apulaningira Uganda? Kuba njagala tugaziwemukko Makinde Ssaabagabo omukwateko ng'ogaziyamukko ne mu Uganda. Ani apulaningira Uganda? Lwaki okumala okulongoosa Makinde Ssaabagabo olina kukuba amavivi wansi? Tuli luddawa? Simanyidde dda omanyi waliwo planning authorities era ebitongole byonna bibiri ne Ministry of Planning nayo weeri naye kyenjagala tukkaanyeeko ssebo kiri kimu nti bino tubyogereka ku television wano wetuli naye kambyogere kuba tuli kyakkola nti ekyennyanja bwe kiba kinaavunda kisooka mutwe. Njagala okukutegeeza okuva n'olwaleero nti taata w'amaka bw'aba mubbi tosuubira mwana butabba kubanga era amanya nti kikira tekirina mutawaana. Ennyonyi enkulu yeeyigiriza ente okubuuka. Kati olwaleero ne bwe tunaaba ne institutions ezipulaninga ezikola ki ezikola buli kimu ne bw'onookola otya tujja kufuna mirembe okuggyako nga bannaffe abatukulembera bamaze okukkaanya nti tulina okutambulira mu systems tulina okukola policies ezitembuliza eggwanga lino. Nja kukuwa ekyokulabirako kimu. Nali Mombasa nga President Obama alondebwa omulundi ogwasooka. Abasajja abakikuyu ne bacakkala banywa omwenge ekiro kiramba ne mbatunuulira nga simanyi kyabbagamba enkeera ne mbagamba naye lwaki mwajaganyiza nti ffe twateredde kati kenya eri ku mutindo. Omwana waffe yafuga Amerika mu myezi 6 ajja kubazza wano era tujja ne mbagamba nno mbabuulire nti Amerika si bwetambula. Amerika eyina ennono zaayo eyina policy ezikwetambulira foreign policy eyakolwa ono bw'aba n'agikyusa ayina system ayina okukola ogikyusa. Njagala okubategeeza timwewuunya ng'avuddeko nga tatuuseeko gye yazaalibwa oba mu bujjajjaabwe. Ne baga tekisoboka bino bano bannayuganda mwakula mutyako nze no problem. Yalinyayo yamala kuva ki yamala kuvaako n'alyoka agenda ekogero ebisanja bibi ebisanja ebi akati wano kye tutalina wano tulina a one man state omuntu ogwo eggwanga kwetambulira kati zi institution ziri ne bwe zinaaba weeziri era ono bw'azigamba nti awo wenjagala ebiraba bikyusa kyeziva zivunda buli lunaku awo wali ekyenyusi nti olwaliro amaanyi ga president ate kino kiyamba president yenna abeerako nti obeerako n'oba n'emirembe nga tewali kikuvunaanyizibwa naye kati buli ekigaana bavunaanyizibwa gwe mu management kankikubulire kasita tokola participative management n'oba nga nja kuwayo ekyokulabirako kimu nga abantu bonna tuba involvinga buli wokola mistake baganda eyo mistake baseka bakuwerekerako n'otomera era waliwo akagera akamoto okubanga kasomako kubanga nange nakalaba ku gundi ku internet mitimbagano omusajja bakola emmotoka kampuni ekola emmotoka naga that's a first class eyo it's a world class car nga nungi mpitiraga nti kati tuyingidde akatale buli mugagga yenna ajja gula emmotoka yaffe bagenda okutuuka ogifulumya warehouse nga teyitawo nga mpanvu by 2 inches okusinga ku mulyango gw'olina okuyitamu ne baga tukoze tusime emala okuyitawo ne baga nti waggulu gye tuba tutema
eyitewo no yo yenyini gye tuba tunyiga ekkemu tunatuuka eyo tugirongoose bona bebabeeraawo omusajja omusirikale asikali akutte ekibundu kye kyessasirimu abatunuulidde general manager waali sales manager bonna top manager oli bamutadde wali kyava jja n'agamba excuse me sir mbadde nsaba nange mumpe omukisa nkole ki mbaweyo ku idea gye just an askari tutawaanya oyogera ki obunyomi obwo kati omu ku bano kyavaga nedda katumala okulya kyagamba obutawuliriza kibi kyavaga ndi timumenya waggulu timusima wansi timwonona mmotoka mudiflatinge emipiira gyonna gikkeko emmotoka efulume muddemu mugipike inches 2 efodi yalina inchi emu mukwendezeemuko omukka efulume mupike kali katono nnyo weekati very simple very simple singa obudde bubadde bunandibadde nkuwa example eyokusomera ewange naye katugireke ekyentegeeza nti one man decision one man state yereesa obuzibu institutions tezikkirizibwa kukola mulimu gwe zandibadde zikola owulira kati noobanga bw'ogamba nti Makindye akuzibwe they just look at Makindye ne batunulira Makindye nga batunulira Sempala Kigozi mu kifo ky'okukuza Makindye nti yajja kusigalawo Sempala aveewo balabawo Sempala era ne batamanya nti Makindye bw'akula nabo bajja kweyagalirawo so ebintu tubikola ku luguudo lw'Obusaabala nabuuza abakulu ne mbagamba naye nze mbadde mu kitundu emyaka 4 nga ndaba ebusaabala eno waganye ndabayo amayumba gammwe aba mulinayo ne puloti kaakati ekibagana okukola oluguudo kiki nti omukulembeze tebamwagala omu nangamba nti lwaki togenda n'olaba ku President Museveni nabaga sijja mulaba tulina kuyita mu system oluguudo luba lwatuuka okukola lukolwe mundage criteria ekola oluguudo lw'entungamu ne criteria ekola oluguudo lw'Obusaabala tulaba tezikwatagana because nze wendaba bagenda okukola oluguudo bapima traffic eriko kati traffic eri ku nguudo zino naye enguudo ezikoleddwa ezimu mu Uganda nga luno ne bwolugradinga enkuba ne bubadde etonnya yalwonoona nenyera nga muyuna ne baganda begayiridde nnyo abantu tebakyasobola kuyitawo ne bajja ne bagradingamu week says oluzeemu just because of the heavy traffic nebigenderako so kitegeeza kyentegeeza nti system wabuuza ekibuuzo nti naye abapulaani nga gyebali bati baliyo gyebali naye they are not given a chance tibaweebwa mukisa kukola kyebateekwa kukola that is all bwe tuli yensonga laki nasose bwe tukomawo tugenda ate okwongera okutunira ensonga nyingi mbaka wa palamenti w'ekitundu ekya Makindye Ssaabagabo Honorable Sempala Kigozi sajja lya Beene muzukulu wa abeeraani Walusimbi Baka ndi muzukulu wa Kasujja nze ndi muzukulu wa Kasujja ate muzukulu wa Walusimbi bwe tuli olunaku olwaleero ninzaala ye Kawempe Wambuga omuneegye twenyumirizeeyo naffe obuguudo bwaffe bwajjamu ebintu ne bawugiraagira Tula Road awo ne bamukola ebintu ekizibu kye tulina mu Uganda tubiwa abantu tya Jennifer Musisi yakoze Jennifer Musisi yatadde amataala ku kkubo yensonga lwaki bwe wabaawo obuzibu bwonna ekintu tutuna butunuzi eri ensi tunaajagala paka wa nabadde nkuwa example ne uganda nti nalabye abantu abakaaba nga bakubye ettiimu zaabwe ne bagikuba oli n'akulukusa amaziga bano abewaffe nga badduseyo bali mu ziwooteri kulya bitafutafu n'abazanyi bali eri bakaaba sente zaabaziridde Uganda mujagala mwe ddala mujagala tugenda kumulamu katono tukomewo tova eno ye Salam TV kale munaffe kulikayo nnyo mukumulamu okyali ku Salam TV olutimba olw'emirembe programu omukeeze twagala obebaza banaffe mu bitundu ebyenjawulo abatudde gye mutudde message ntanso bulaba wano oli waŋŋambye Kimanje yaddeeyo yiganga gyali agaye nti iyo singa yatukiikirira eno fe abakaaba n'ebintu eno tukaaba ne kasasiro waliwo ebbomba omalukasiraamu kansala ebbomba agambye tebakkiriza muntu kusenguka nadde eno n'akiikirira eno so force banaffe abamu simanyi oba bagenda kulya oba baba bagenze kukola ndowooza omuntu akulabira mu kifaananyi ky'ojjiddemu naye n'amanya nti sajja lya Beene ku gavumenti zazaayitamu bw'ati
abanyige abajjemu ekituufu Busaabala naye bamubale nti omukululo kigwogenda okuleka ti Busaabala bamukola ku ligimu yange kuba Parliament ajja givaamu naye gwe abaddeyo ne gundi kiki kyemulese bantu ebyobulamu biri bitya mu bitundu byammweyo ebyenjigiriza biri bitya mu bitundu byammweyo ebyenfuna abantu enfuna yaabwe eryetya emisolo bwe gijja bajyaniriza oba bakuba mikube njagala tusooke Honorable olina akakiiko kotulako mu Parliament y'eggwanga ntula ku kakiiko ka physical infrastructure n'aka rules privileges and discipline omanyi olina kutula ku kiiko sectoral committee ne sessional committee akati sectoral ndi ku physical infrastructure sessional ntula ku kakiiko kali akateeka amateeka ga Parliament ga Parliament ago nago galimu obuzibuzibu naye nga tegakyusika era wenyini weyatusooke ensonga lwaki nkubuuzizza ensonga eyo bintu ebiyisibwa mu Parliament kati ndabanga Parliament eri mu bbanga waliwo abakulu abamu bavaako mu ggwanga bamanyi n'ogikubira ebweru nga Parliament ya Uganda ey'ekumi erabika egaanye Parliament egaanye kiki ekigaanye kati kyendowooza kankikubuulire era ngenda kyogera nga bwe nkiwulira olwaliro tulina omuyaga gwa people power our power ekintu ekyo abantu bakirabanga ekyokusaaga naye nga kinene nti President Museveni bw'agamba nti obuyinza buli mu bantu era bwe baabumuwa bamugamba nti kati butuddize tubuwe omulala akkirize kubanga kati abantu be bagamba olwaleero Parliament tulina abaka 456 oba 406 something naye ababaka abakiikirira abantu tebawera 10 batono nnyo abalala bakiikirira muntu eyo ye biggest problem ya Parliament abamu bakiikirira muntu abalala bakiikirira abantu eyo problem esingira ddala okuba ennene mu Parliament ya Uganda yeye 10 mu Uganda bw'oleeta etteeka nga ly'abantu teriita ery'omuntu mangu nnyo liita bino ebintu byemuyisawo nendabanga kati wengambidde wali nti people power etuyambe bwe tunaabanga tulemeddwa okuleeta president abantu gwe baagala sijja mwogera naye bo bamumanyi Robert Kyagulanyi ate oba yewe ekisinde kya people bo bamumanyi ate Robert Kyagulanyi nze siina musimirako mutaana kubanga nze member wa Parliament nzekka yayingira akalulu ke nenkanoonya nenkakuuma nenkataalinga ne tukawangula abalala bonna bazze luvannyuma naye ne bwe kinaaba kiganye batukyusize bammemba ba Parliament abakiikirira abantu babe bangi okusinga abakiikirira omuntu awo amateeka ne Parliament bijja kutereera obuyinza bwaffe n'ekitiibwa kyaffe kijja kuddayo naye kati okubanga gw'okiikira ebintu ebigasa abantu nga omusolo gwa masimu n'ebigenderako bukyankalana toga nnuma nebisanja emyaka ku president tugirekeyo ne bamukuba ekibooko kubanga oganye bamenya amagulu bamenyekeramu zaake mulaba ali mu kigatto tekijja kukola awulira tekijja kukola so awo tube nga tusobola okukyusa amateeka n'obuyinza bwa president bukendeere alina obuyinza bungi president alekerawo okulonda electoral commission erondebwe abagenda okwetaba mu kalulu ako kubanga be bannannyini kalulu ffe abagenda okwetaba mu kalulu twerondera akakiiko k'ebyokulonda katukolera omulimu so si mukulembeze Inspector General of Police olwokuba nti police eriwo kukuuma abantu n'ebintu byabwe so si kukuuma muntu n'ebintu bye police ekuuma muntu n'ebintu bye olwokuba nti etteeka ligamba nti police ekuuma abantu n'ebintu byabwe naye president aveeyo okumulonda naye tubeeko system endala emulonda era nga bw'aba akyankalanye system emugjayo neeteekayo omulala abalamuzi kibe kyekimu kati twetulooza nti ekitongole ekiramuzi kigenda kitereera kati ebyo twawulidde mu mawulire n'ebirabika ate birala nnyo owulira
kati awo nawo ndi olaba ebitongole byonna bikolera omuki ndi muyingira akalulu nga electoral commission eri side emu abaserikale bali ku side emu abalamuzi bali ku side emu abakozi ba gavumenti bali ku side emu kwegamba nimubanga muli mu kisaawe owulira ogenda okuteeba nga wadolooza ogenda okuteeba nga golo bagijjeewo oba okyanoonya wooteeba omupiira ne bagutwala so ye Uganda kati kati omuyaga guno ogwa people power gutuyambe awo wajja okuba ekinyusi guleete enkyukakyuka ennungamu kyentegeeza nti abantu gye bali ababaka be balowooza nti bagenda okubakiikirira abatajja kukiikirira muntu bebabalonda bajje ate nga bagumu nga banywevu omulimu gujja kutereera. Olwaleero waliwo omuntu asinziira mbadde nina akantu kendeese wali mu byemizannyo awo mbikonyeeko awo aga nti Uganda Honorable Sempala Kigozi sajja lya Beene Uganda erina ekizibu bakiri ku muntu simanyi ekyokukwata ekitongole nti kati eno ministry ya byabulamu oba kino kitongole kya gundi ne bakwata Sempala yasoma ebyembalirira ya accounts ne bakuzza mu education Uganda betambula ate weno Uganda yerimu ebyewuunyo ebikolebwa nga olabanga ebyokusagana nga bituufu nolonda minisita wa masanyalaze naye nga naye tageesiga alinayo ne standby generator nolonda minisita wa education naye nga abaana be tewali asomera mu ssomero yadde single university mu Uganda naye nga yabikulira nze nina essomero Eden College abaana bange bonna bayitaawo ababo bonna era olwatandika essomero pa abali ekitovu kasente kalemba wa kasasa bana bagamba nti sijja kusomesa balala nga nsina somesa bange kyakulabirako tewali atayina degree ate babiri bagenda na government nga obasomeserezeewo awo wenyini ekiraba kakyentegeeza nti Uganda yerimu minister wa health nga talwalira mu malwaliro gakulira naye nga ate yagakulira era nga agamba tikati akola ekisooka okulaba nti amalwaliro ago malungi nnyo gamba ndoza kyobuziza embeera sinungi nakatono era okukwata accountant n'omutwala okukulira ebyobulamu kiba kitegeeza nti tomututte kukola bya bulamu omututte kuyiiya mpapula ziri mugyeyo sente zigende muzirye oba ebyetwaliro bifa bife nzirina kyabikolera naye nga automatically omuntu eyandibadde nga akulira eddwaliro yandibadde nga alina experience nga ali proven nga ddala musajja ki of course bagenda bagaa nti wabeereyo ba permanent secretary ba technical people abamu advising but then bw'oba ogenda kumpa amagezi ng'ate nange amagezi ago ngalinako omulimu gujja kwongera okutambula for example singa kati olwaliro ompa ministry education oba nompa ya finance kubanga mbadde muwanika ebbanga lyonna mu mirimu gye mbadde kuni mu church ndi muwanika nze muwanika wa dinare eyaffe ey'ekibiri mu Catholic Church hakati nange ngamba naye nedda mbadde nkutte ku nnoni n'ensomesa obuzibu bwa tica mbulaba tica tajja kusomesa nga ayayuuya tekisoboka era toyinza kungamba olwaleero nze singa nfuuka president ompa emyaka sigiba mingi tica ateekwa okusasulwa okusinga ne governor wa Bank of Uganda kadem singa olwaleero ofuuka omukulembeze w'eggwanga tica ateekwa okusasulwa okusinga ne governor wa Bank of Uganda kubanga governor wa Bank of Uganda ayita mu mikono gya tica pilot ayita mu mikono gya tica kati lwaki oddira ono atraining oli ate oli n'asinga ono okufuna era kyova olaba nti teaching profession oluusi ebulankana kubanga abagirimu ate sibateekwa okubeeramu kubanga teaching profession eteekwa okubeeramu nga yerimu emitwe emyogi buli ssaawa kupulaninga kuyiiya nga be basinga okuba abagezi basobole okusomesa abalala bagenda bakola emirimu emirala otherwise kati oddira abalala ne bagenda eri kati onoolekayo mediocres kubanga ne sente tebalina zebasobola okufuna. Honorable, tulina ekizibu ky'abantu baffe obwavu bulabika bwo bugaanidde mu Uganda ebisuubizo bituuka 2-2
uno agenda kutuuka basuubiza Munnayuganda okijjukira bulungi ti 22 tujja kubaamu n'akasimbi mu nsawo awo tulyoke tutunulire Vision 2040 naye nga 22 nkajjukira bulungi bakitusuubiza. Honorable, abantu mu byenfuna naddala mu Makindye Ssaabagabo n'ebyobulamu tukigatte n'ebyenjigiriza biyimiridde bitya okutwalizawo? Ofe binnyo. Lwaki bibi? Kubanga ne Sempala Rose bwanta alina ssente naye talina. Zikulabika naye toyina. Anti kati tosobola kubeera mugagga mu nsi y'abaavu oba mu nnyanja y'abaavu. Kati naawe koofuna ate ogezaako kulaba osikane ku balala mwenna mukole kimutambulire kumu. Kati n'alina ng'alina omutima ogwagala eggwanga naye talina. So ebyenfuna bibinja naye nga okudda ku nsonga ya 2020-2040 ebyo bye nagambye nti gavumenti teyinza okuba serious. Kati naliyo mu budget speech wawulira ayogerako ebya 2020 yabyerabira ati yabyerabira yayitainakyakogera kubanga bw'agamba nti nno kuba yagamba nti kati tuli mu $8 2020 baali basuubira $10 gye bayita per capita income. Per capita income kitegeeza nti sente bw'ogatta ssente zonna ezitambula mu ggwanga oba nkiyite ntya simanyi bwe nakiyita mu Luganda gross national income essente zonna kati tugambe gw'ofuna omusaala gwo nange nenfuna ogwange n'oli naafuna ogugwe n'owa bizinesi naafuna amagoba zonna bw'ozigatta wamu n'oziteeka mu kisero kimu n'ogamba nti kati mu Uganda tuli obukadde bumeka 40 n'ogabiramu 40 bagamba nti akati buli muntu yandibadde afuna waakiri $8 omwaka oba $10. Kati $10 lwe baali batugamba $10 bw'olugatta ze miliyoni meka 3.7 kati gabiramu 12 emitwalo 33 akati emitwalo 33 njagala ombulira azifuna wano ate 33 eko inayo abantu bameka ekobera mu family ewo inayo bameka azikampulire wange kati nina abaana mukaaga kambajjewo ninayo omu nina bendabirira 3 ninayo omukozi 5 waliyo n'obuzzukulu 2 abantu 3 abantu 8 nti ewange 8 kubisamu emirundi 3 nti family yange yandibadde efuna buli mwezi 2.4 million kubanga nakana akatoni nokafunira kalina okuba neza kibayita national per capita income bogerako byogera ebintu kiraba kati kuba mwaka fananya omusajja wa boda ayina omukozi awaka ayina omukyala n'abaana 3 oba 4 be bantu 7 yandibadde afuna obukadde 2.10 buli mwezi abali baba nga tebakola ekiraba kibayita per capita income naye mu buli ngeri wano ewaffe abazifuna ezo batono kati obuzibu obuzeewo bagenda ne balaba waliwo abafuna ennyingi ennyo ate ne bazifuna ate ne baziteeka wansi w'ebitanda bituufu ebintu ebyo zempulira babyogera gwokola ebyembalirira bakolako muwaka okujja nga naye tobeera mu Uganda waliwo omuntu eyagenda n'awaabira mukazi we nti yabbye sente zange miliyoni 5 ne bamugamba wesanze wandizasoboza abadde wansi w'ekitanda n'azijjayo kakati in fact omukyala kyeyakola kyekyali kiteekwa okukola kubanga esente bweba tekola ate kati gyebiigasaaki nazitwale zikole kankuwa ekyo okulabirako omwami omu yalina hoteri ng'ayina omuntu amubanja emiliyoni 5 naye nga nebimusobedde n'oli yaleese naye abanjibwa n'abalala babanjibwa kati abaali awo omusajja najja n'aga nti njagala kubuukinga hoteri eno mu wiiki 2 nina omukolo ziba ziyinza kuba sente mmeka nti miliyoni nga 12 naye bw'oba oyagala okubongolekako miliyoni 5 n'obuukinga naga no problem naye mpayo wiiki emu mali okulambulako ewalala singa naasanganga ewalala waliwo wasinga wano sente ze nja zitwala ne bakola endagaano sente naziwaayo ono olwazikolaga ndi yehu nasasula ebbanja n'oli gwe basasula naye yalina ebbanja naye nasasula ebbanja n'oli gwe baziwa naye nasasula ebbanja eyasembayo ate nga naye yalina ebbanja ku hoteri yemu naye nanga ndi wowe zimubadde mu manja ziizo ataano n'agazza baba akagazza omusajja n'akomonaga nti omanyi nti waliwo walala mumpe sente zange esente ze zimu zasasula amabanja 6
zisomo bweziti ekyo bayita money multiplier nsomesa economics by the way kiraba bayita money multiplier ndi sente zino milioni 5 zasolvinga ebizibu 5 omulundi gumu naye oli azitadde wansi mu kikumu zebase kati oyinza otya okusuubira nti sente zinaakola era olwaleero njagala nkutegeeze nti esente tebazipimira ku nsonga yonna okuggyako emirimu gyekola ndi bwoba tokoze toteekwa kufuna sente ne Bible ekyogera nti atakolenga taliyenga kakati gwe tokoze ate oyagala era kyowola nensi ziri ezakoledda China bo baconcentratinga kukola bintu kati that industry gundi eyo production yezitoya obuzito bwa sente naye kati olwaleero sente ziwewuse kubanga bwebalabanga first of okubeera leze kyeki mu Luganda banafu tebagala kukola baga nti kati tukoze tutya nti katuprinting eyo ebisawo bibula mumazeemu amaanyi abantu bano abawansi ebyo byonna tuyinza gamba tusobola okutuuka ku vision 2020 netugamba 2040 nga tuli ku track nga waliwo alina ennyo waliwo akantu waliwo akantu kendera okwogera bulijjo oli agala nangamba naye katugwega oleza tukole tutya naye mbanga ndi akati kambaweyo ekyokulabirako kankyogereko nawano kuba nakyogerako newalala nti kati bwoyagala for example okumalawo ebbula ly'emirimu gwe zibiriza otunulire industry eziriwo otunulire abantu n'obwetaavu obuli mu ggwanga kati nze ntunulidde engoye zokka sijja kusaako masuuti njigudde saati makanzu buteeteeyo ngamba abantu ndekati nti ensi yaffe enkuba etonnya buli kaseera n'emigawo egiri weba tetonye tujja kufukirira njagala pamba tani miliyoni emu buli mwaka olumalu mufuna njagala factory zikole processing njagala bano bakole engoye bali bazitunge mwe muzitunde tukyaddeyo kuleeta ngoye kuva bweru engoye za pamba za cotton zisinga obulungi mu nsi yonna tumala okusatisfyinga market yaffe netandika n'okufulumya ebweru njagala ombuulire omulimi aprocesinga cotton agenda okukola engoye agenda ozitunga agenda ozitunda oba okuliyetinza emirimu emeka kati ng'ogamba nti ate ensi teetereere tukyali wamu wokka naye kati genda mu kulya ogende kakati nti n'ebyokulya nabyo kati nawo industry katugiteekemu amaanyi naye kati olwaleero bwe tugenda okugamba nti bannaffe bannayuganda twenyumiriza mu beebweru tugenda kuleeta bamusigansimbi oli ajja asiga ewuwo naye ng'olya nti tazitwale kankubuuzeyo ekibuuzo nze nali mu cooperative bank nali UCB yaliwo wegirabanga UCB yalina branches buli wamu ng'ate eri mu kizimbe kyayo UEB yali mu bizimbe byayo throughout Uganda Mumeme yalina kizimbe kyali ezimbe oba MTN yali ezimbe ekizimbe ekyo okujjako headquarter gyeyina Airtel yali ezimbe ekizimbe ekyo bonna buli lwalaga bapangisa kubanga amagoba bagatwala bweru ekyo kinaakuza eggwanga libalidde amabega gwe esente zokola tozimbye ekiyungu ofumbira wa muliraano n'ogamba nti gw'onooba n'amaka amalungi tekisoboka so tulina ekizibu kinene nnyo bwe tulindi ne Honorable Sempala Kigozi sajja lya Beene aliyeeyo bw'oba olina kyoyagala okumanya okwogerako ne kunyumyako oyinza okuba oli Masajja eyo Busaabala mukwano gwange balagadde Sande oli otya gyebaleko bigenda bityawo okutwaliza wamu waliwo akantu naddala ketuyita bunafu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama muweereza sebo naawe bale kutulaba nze musajja wa Kabaka Fayizo cameraman esebo ndi kansala Bunnamwayo eno sanso kulaba njagala kwebaza omukulu Honorable Sempala Kigozi azirungamiza bulungi ate njagala okumwebaza nti omulimu gw'okutukiikirira mu Paalamenti agukoze bulungi y'omu ku babaka ba Paalamenti abatono 15 aba DP abatakiikirira muntu nga buye bwagambye abo bo bakiikirira bantu era tukoze bulungi kubanga bw'otunuulira ensonga z'amakindi Ssaabagabo ku fulo ya Paalamenti mujjukira
nti bwe twafuna ekizibu kya seeka waffe Seeka Adinaani eyafiirwa abantu 5 ng'ekizibu kyava ku mazzi yazanjula mu paalamenti ne tumanyira ddala nti omubaka waffe ali wamu n'abantu be. Twamulaba ku mazzi wano amataba bwe gaasalako oluguudo lw'Entebbe mu Kirimanyaga lufuuka n'ebitundu ebirinaanyeewo. Sajja n'atuuyana n'atuuka n'okuleeta aba Red Cross bayamba ku bantu awo. Mu mbeera efaanana bw'etyo tumwebaza okubeera naffe. Kye njagala okumusaba kiri ekintu kimu nti olwaleero ebigambo bingi byogeddwa naye bwe tunaagenda mu maaso nga twogera bwogezi bintu nga paalamenti tebissa mu nkola ekyamazima paalamenti egenda kufuuka ekitagasa. Nze ndowooza nti obwanga bwatuuka dda ababaka ba paalamenti abaanunuledde ebitundu ng'ekyama kingi Ssaabagabo okutandika okulowooza ku kununula ebitundu ebirimu ababaka ba paalamenti abakiikirira abantu omuntu okubeera nga nabyo binunulwa birabike nga bifuna ku mbeera ey'okukiikirirwa abantu nga tebakiikirira abantu. Lwe tujja okufuna paalamenti eruma ng'ebintu tebyogerwako bwogezi kola mawulire naye nga sipiika bwe resolution bwekolebwa paalamenti lifuuka etteeka era ensonga n'eruma kubanga obuli bw'enguzi bwe twogerako toyinza kubulwanyisa nga n'ababaka ba paalamenti bali enguzi bwe wabaawo ensonga omukulu abayita mu State House n'abawa enguzi ne bagenda ne bamuyisizaamu bye baagala byayagala. N'olwekyo ekyo tulina kikola nga tuggyeyo ababaka abakiikirira omuntu ne tuteekayo ababaka abakiikirira abantu. Webale okuweereza. Kale mukwano webale nnyo balire ddala nalebo ndowooza oba kufuna mbufunye bulungi ndeyanza neyanzege cameraman Faizo akansala waffe owe aludde mu bifaananyi Faizo nnyo ate n'omulimu guno ogw'okuwuliriza akola oba akola ddi egigye nange kyeneebuuza nti nawe nabaaweereza abantu nga bona gavumenti yandibadde batunulamu mukulu wali aliyo hala Najita Mariam Namasuba gambe bale tuweereza naye Honorable Mundabire nti okutwaliza awamu abantu naddala abakola obulimu obutonotono balowoozeddwako batya abakulembeze banne abatunulemuko ndowooza balabe oliwo wano Kisitu Fahad yes naye aliwo Mwami Kigozaawo waggulu wa Mustafa ombe bale tuweereza omusolo gw'amayumba Honorable tegutegeerekeka bulungi omusolo gw'amayumba tukyalina akadde Fadi sigazayo ndowooza Assalamu alaikum warahmatullahi kamala okufuna mukulu esebo waalaikum salaam. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam sebo nsanso okuwuliza ono bamuyita Nuruddin Ntege wano mu Kiberenge Kanenya ku byennyanja. nsanso okuwuliza omulonzi wange sebo esebo So never tata wango oyo wefumbe alhamdulillah yebali emirimu gyatuusaako engalo. Esebo wangi sebo naawe Bokisanku mbeera nga nkwebaziza naawe byonna byotuweereza. Amina sebo. Okay, nakyo zaako ekirala tusiimira ddala. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam oyabadde asiima busiimi omusolo gw'amayumba ndowooza omusolo gw'amayumba gukwatidde bubi ewaffe era ebbanga eryo Namasuba waliwo abaali bagadde amaduuka neŋŋenda ne mbagamba mugaggule. okola ng'ani agguza amaduuka oli mubaka wa paalamenti anti nina okumonitaringa okulaba ebintu ebitambula bwe biba bitambula bubi gy'emirimu gyammwe etteeka lyayita mu paalamenti mu 25 litandika okukola mu 28 akati bw'olitaputa obubi kati nze yalikola ate oŋŋaana okujja nekugamba nti olitapuse ate ofuuka mubi nnyo okusinga otyo ne mbaga ndi kati mugagule bwe baatambula emmotoka bagyerabirawo balinnya takisi ne bagenda aba naye kye nakola ne ŋŋamba ab'amaduuka nti muggule amaduuka gemwe mukole mubagambe nze ndagidde kati bajje bannone tebannonanga era ŋŋamba abantu abali mu Ssaabagabo Makindye tiwali ateekwa kuggala dduuka lwa property tax okutuusa nga tumaze okulambulula ensonga zino. Tokuma muliro mu bantu abo nalebo. Ani agambye nti mbira nfumba ekintu kijje.
ofumba kijji kati ate baba okinajja kitya nga tekifunye mu luzungu bakita coinciting violence bakakyusa ne ekyo kirala nnyo kubanga gwe kati omuntu nga bw'alabamu ebintu bw'abiraba kati gwenza okulaba nga nze ndi munene ninze seerawo kuwulira oli muto wano nga empologoma yavudde eno tonsookayo akati kyenagala okutegeeza kikino nti omusolo gukwatiddwa bubi first of all kati ekyokuggala obugazi amaduuka mu etteeka liri very clear article 31 mu tteeka eryo very clear omusajja ateekwa okusasula omusolo gw'ennyini mayumba bw'aba aganye okusasula aweebwa notices waliwo amakubo abiri ekisooka basooka olumutwala mu mbuga z'amateeka n'embuga z'amateeka ziremeddwa togenze eyo akati ate otulugunya ono eyapangisa nasula ne licenses ze ne sente ze zifa yeewola ne sente akole ne bakasitoma be tebafunye service kati ate gw'osibiddewo kyokka ng'ate era etteeka ligamba nti sooka omuwe notice nga n'oli ogimuwadde nti oba oganya okusasula tugenda zijja kwani ono apangisa olaga obukakafu nti ono yasayininga wano nti edda baluwa agifunye naawe ogifunye kati nono agenda agamba oli nti muni abasajja bagenda kunsibira osasula sente akati bwe bikigaana ezo notisi no ziringa mukaaga kubanga oli bamuwadde 3 naawe noono bamuwa okiraba kati bwe zigaana ng'ojjanga omugandi kati noomanyi nti notisi eno esembayo ekulaga kati kino kiragiro sente bwekisoziwa oli zitwale ku municipality tukuwe risiiti ogiwa oli okiraba kakati bw'agaana okukola ekyo nolyoka omugamba nene ekida kino ekiragiro nekyo kiganye waayi naye kati bali bajja buzino baggalawo ekyo kisa ekyoka naye nekyokubiri n'engeri yokka nze mbadde muwanika 2011-2016 mu Makindye Ssaabagabo municipality owulira etteeka ligamba nti abateeka okusolooza omusolo district nga egenda mu bitundu ebituuse okuguwa municipal council mu bitundu byayo ebituuse okuguwa hakati twava ku district Wakiso ne twetongola mukulu bwe mba ndaba bulungi simanyi oba ndaba bulungi ntuusa okuzaala naye bwe mba nga ntuusa okuzaala ne tukola embaga nga bwe twakola embaga nga twawukana ne Wakiso tufuuka ba municipality embaga nebeerawo n'owasiwa omukazi n'ogenda mu nju niwiitongola nyinza okujja n'entandika okulagira ebiragiro bye nalagiranga ng'okyali wange awo omukyala ayinza okugaa kitaawo ng'afuuse ekiro so number 1 twandibadde nga ekyasookerwako kwe kukola assessment ezaffe eza municipality tizikolwanga zikyebase bw'omala okukola assessment wabeerawo gye bayita tribunal abantu gye beekubira omulanga tibikolwanga hakati tuli ku gundi ziri enkadde eza taata waffe ziyakola infact nazo zenyini zikyakola kubanga toyinza okwesanga nga freedom city nga bajandaretinga kubanga ebiseera ebyo byali birala nnyo kugamba nti n'engeri gye tukolamu era ekyo gyamangamba nti omusolo guteekwa tibateekwa gukuŋŋaanya sigamba nti omusolo mubi era sigamba nti baguwa njagala okukubiriza abatulaba omusolo gwakuweebwa twagala situwagala naye nga tuyise mu matendera amatuufu omusolo omulungi tegulumya abantu baguwa bagweyagalidde ate ne gukola kyegwagala kansooke mbuuze olwaliro omusolo guno ogwokozolozebwa ewaffe newalala gukola byeguteekwa okukola sinnamanya akati awo ogenda kuŋŋamba nti ate kati ebyo obiyingiramu otya nga memba wa parliament baŋŋamba okumonitaringa enkozesa ya ssente za gavumenti kati naawe wendaga okutwalizaamu nga tumaliriza tusiibula mu seconds nga bwobwo bamutoki 221 mutunulidde oti 221 ekyomukisa omulungi sinalaba yanvuganya gyali gwewuliddeyoko sinawulira ajja Makindye Ssaabagabo baje balisi balina mutaana kubanga era ate mu kibira mubaamu empologoma temubaamu bumyo byafuuse byantalo oli bwanajja okuvuganya ajja kubayo nekyayonoonaawo era naye ekisinzira manyi ebino nebigambye nti abantu baffe betulina bo bamanyi kyebaagala era nze siina mutaana nakunvuganya waliwo nabadde enamasubaawo ku church Bishop Semwogerere n'agamba nti bannange abavuganya kuba twabaddewo by the way mwenna buli omu ayagalize munne naye nga siina mutaana nange nenyumyanga nti bannange abanvuganya mwenna mbalaba mbaagaliza
naye nammwe munjagalize nembaga naye kati mwe munjagaliza jukira nti emikisa gyange nfuna mingi n'olwensonga eyo bwe banaalaba nga ndi mu palamenti 2021 paka 2023 tibeewuunya kubanga ekisoko omulimu ngukoze nga tunaakomawo tujja kulandulula ku mirimu egikola kubanga abantu abamu ebintu ebimu obikola abantu batamanya kati ng'ebitanda ebizaalibwamu byentadde ku ddwaliro buli muntu tamanya so tujja tulambululemu abantu basobole okulonda nga bamanyi kyebalonda. Amiina. Teyanzege nange nze Lord Councillor to Biblia 21 Kawempe North Constituency. Ekitegeeza naawe ngenda wa Segirinya amaji wava yagambye agenda walala awe ngenda nange njagalizaako omukisa azi ogwange sigulina ttabu nze ngukwagaliza naye kati gukyoba okola bwe oyagala okuyitamu funa abakuvuganya bangi bakwagaliza mingi bajje bangi banjagaliza naye bw'onoogera n'omukisa gumu yinza butakola kati ng'ewange sigina ttabu bajje bonna ate naye kirala kinyuma nnyo nga bonna bazze n'obagatta wamu abagunda kinyuma nnyo abange ngenda bazingazinga mu luwombo wabale nyuma balire ddala bwetubadde olunaku lwali ne Honorable ajja kudda eno nyumba ye TV eno ye mukwano gwa Haji Abdulkarim Kalisa musajja bano obalaba nga benyigiramu so tubeere nga tukyusakyusa ebintu tuleete obukulembeze obugasa abantu leka kubeerayo akagambo ko kugamba munonde nange ndiyeko ndoze ebintu twandibitadde ku bbali tuwerezeeko ko ku bantu so ndowooza aba mulago 1 mulago 2 mulago 3 kyebando ne bwayise 1 inshallah ansaba Katonda ateremu obwangu mbenga awantu awo mpitawo nange ndete ku buweereza obulungi Chairman Nyanzi kamokyawo kubuzaako nti wasotya n'abalala bonna kwano gyange manyi nti muli bulungi era bitambula kwagaliza byenjagaliza koze ne Musini Kalisa nze muzukulu wa Kasujja ate ne mugana nge akira mu Junior mu control room zalibwa Kawempe wambogaawo family yange taata Haji Sulaiman Mungi ne mama Jatjali ya Mungi mwena mwebale nnyo ekkula lino katutambuze Kawempe kubanze munyenye yayo bera bulungi akumata 10 mpeera tujja kutamusinkane wera eno ye Salam TV.